tukugamba because we already know. Toina kutomera. Obulimba bungi most of the people who come out are biased bekubira because bo bayina bayitamu. Naye nga ffe aba access ekyo tetukikola. So meanwhile in the house ninamu omukulu King Smith oyo nga mumumanyi. Mumwagala nnyo ajja kuba nga yayogerako ate nga ninamu ne Makko Willy yamuzi. Buuza ku bantu. Twagala obabuuzaako mu ngeri y'enjawulo gye musinzira okuba nga mutulaba. Today nze King Smith Kabaka tugenda kuba tutanya ensonga siri nnyo bulungi but nsazeewo okula ensonga eziruma eggwanga lino nadde nzikwatagana ku musika ebyo yabyamasanyu mbeerewo ku sho tweyanziza nnyo okubeerako naawe Makko buuza ku bantu. Just mbadde wano nga neewuunya nti lwaki TV ekubiza. Because nze atudana omukulaba you such a very beautiful creature. Naye wendaba ku kifaananyi ku TV wali kinenge gye kikwekamu obulungi bwosimanyi oba bali waka bakiraba nganze bwenkiraba naye nga mbabuuzaako mwenna abali ku Access BTM TV amanya n'eddoboozi Makko William muzzukulu wa jjajja's favorite kansala omulondo w'ekayunga nsanyusa okubeera wano. Mbadde mmanyi nti omukulembeze wammwe addako. Yeah. Ate kisoboka. Mwaka ki? Anytime from now. Chicho yenza kukulonda kwa bili mukulembeze. Twagala tukubira. Already mukulembeze. Okulembera. Ndi kansala omulondo wawa. W'ekayunga. Oli kansala bulijjo. Anyumiza gwako bamaleleeta boarding kuwandiikire. Bade watu simanyi nti oli kansala. Kulira kansala manyi just kyakwa. Abana manyi counseling anga bano motivational speaker. Just muna erinnya lizo kubala yakwatayo oliko je mabegeyo. Wajira kugundi ki? Nze. Najira ku sawa. It was time for change, time for liberation, time for vote. Unfortunately, you're not coming from that side. That's why tosobola kulaba byenkoze. wano waffe kyengerawo naye nga omugoberezi w'ensonga mbigoberera kuba muno omusaala gwawe bagutema. But I wish you find time for a weekend. Kakati njagala tugende ku theory ya kataleya nkendo. Theories nyingi zitambula birimu omusajja nti baganza omu yabba wa munne birimu nti management yatega ekibatu birimu nti atabakizanya baba basobola okuva ku management ebintu ng'ebyo. Theory ki entuufu mwezo zonna? It's very hard to justify the situation as it is now. Nti tufunye obuzibu bumu nti ensi bwe yakulaakulana ne tudda ku mutimbagano ekitegeera nti omutimbagano gwatuleetera abantu boyinza okugamba nti be twalowoozanga nti be baali abawemuzi b'okukyalo abantu ababeereyo nga bamala gwogera ekitegeere nga balina propaganda mungi bagenda boogera buli kyebakoze eki kyebasanze nti kati kuguno omulembe gwa seereza nti oli akwata essimu oluggi etunuzaamu bw'ati ayina okuba najja n'ayogera byonna byakoze naye ng'ate ebiseera ebisinga nti omuntu okubeera nga munnamawulire inspect kyemanya okutegeeza nti guno omulembe gwe gukuliyetinze abantu abalowooza nti bannamawulire nga they are not what journalist ekitegeera because journalism erina ethics zaayo z'olina okugobererako ng'okola omulimu guno bw'otunula ethics za journalism is to inform, to educate and to entertain. But in the way of informing people, or you know, so called research, or you know, objective, I think, or research, no yoko jano okolachi, no bawa content. But chenzikiri zanti na bogera, nabi bogera, babi ogera out of excitement. Out of camera okitegera okutunula mu camera ndoza manyi ga camera gakola ki gegabogeza because tonawulirako mwana nga yakoze interview because waigame kati abawana bakoze interview okutandika budget nga ku biki bye bakola ki ku ki ekiriwo oba twaligambye nti management yakoze interview but unfortunately tebafunye na budde kutuukirirako management kulaba what's really going on. Ekitegeera kati so bazze bakola ki boogera kyobala theory somye nyingi nti balwanira omuntu nti bogenda n'otuna n'obabuuza
ekyokulwanira musajja kyo gwe balwanira ekitegeera okay sex allegation ezirimu musajja kyo yaliko sex allegation zetutekola ki zetutambulirako okitegeera nti ekyakoloba because mu theories zonna nze kanzijemu kemu nti ekyakoloba kiyinza okuba nga kituufu nga baagala bave mu management but bayinza okuba nga tebaagala bave mu management naye waliwo abantu ababapikamu because ekituufu ekiriwo these girls were suspended from management on cases of indiscipline. I think okusinzira ku nadde njogako n'abamu ku bali mu management bangambye nti bino ebintu byatandika okubaawo in October last year. Ekitegeera sije myezi ngesatu okuva kati ne wano wetuli okuva mu October ne wano wetuli myezi ngesatu nge January jatannakola ki jatannaggwako. So kati abantu bano bakola ki baba suspending on cases of what indiscipline. Ekitegeera management ne bagamba they have to come and apologize bajetontere. Ekitegeera kwebyo byo bakola because lwaki bagamba waliwo meeting gye baalimu ne wabawo bitagenda bulungi ne babakola ki ne baba suspending. But from that period up to now abana badde tebanadda kola ki kwetonda. Okitegeera kitegeeza bayine wala we babalira kati ne kikulaga nti waliwo ababateekamu ebigambo waliwo n'abatuuse okufumba story ne bagitwala ku media ne bagamba nti abaana bali under house arrest. Okitegeera ate camera management ze yabatega camera for security mbadde nyingira n'onanga ndaba cameras njere gwe mwenyini waliyo yingirewo juzi n'ongamba ababbi baali bayingira ne camera z'ekikomera z'abakwata so kati ndowooza otegedde omulimu gwa cameras for security era omuntu yenna yeetaaga camera. Ngenda kuwaayo ekyokulabirako nti singa Katonda ansaasire singa omugenzi radio we baamukubira mu bbaala waliwo camera right now twali badde tumanyani yatta radio singa jajja yichuli we baamukubira amasasi mukama amusaasire byamusobako waliwo kamera essaawa zino twali badde tumanyi omutemu eyamutta. Okitegeera kati njaga kola singa ne pastor bujunge baamukubidde kamera zaabaddeyo ku street bino byonna mbadde mwogera mu mawulire nti amasasi tegabaddeyo. Okitegeera byonna byali badde tebikola ki tebiriiwo kati gwe omulimu gwa cameras purposely for security. Anti kisinziira ebyo ebifo byonna byogerako zali crime scene. Yes, there were public places. Naye twogera ku nyumba munda omubeera abawala bameka babiri. Makko okimanyi nti omuntu bw'oba ewaka weeta you're free oba oyambadde oba kati gwe olabako management webanga yatega camera mu nyumba y'abana abaana kyali kituufu for security kituufu. Kankubuuzeeko ekintu kimu otambuddeko mu nyumba ezisinga nze so senakyulira gwe wootasula maybe gwe gyosula nga mwaziteeka mu kikomera naye abantu bonna abasinga mu mayumba balina kamera. Kankulage emirundi anti nkulaga emirundi ate kamera kyogamba kamera lindako kyogamba kamera yali nti tebaagiraba. Kankweke case in point Eddie Kenzo yesterday yakoze statement n'abagamba he went there to the apartment ekitegeera n'alaba kamera kakiteeza kamera baali tebakimanyi nti gyeziri. Camera purposely for security saagala bannayuganda mu babuzeebuze na mu driving ku nsonga yaki ku nsonga ya camera purposely for security no singa lindako mu theories ezitambula mulimu allegation ezigamba nti their road manager yali yagala kubalepinga sikyo tewakiwuliddeko sikubalepinga yali atege ekibatu oli n'agamba waliwo abafumiza nga bagamba yali yagala kubalepinga kati kye twagala tugambe nti webamuga nti road manager yali yagala balepinga footage yenna abaddewo from day one. Let's go to camera and get the footage mutubulire lwali lunaku ki saawa meka kiki ekyaliwo mwezi ki tunoonyereze. Okitegeera gwe omulimu gwa kamera because singa kamera kati ezibaddewo allegation zaali badde nyingi baaligamye n'okugamba nti baatukwata. Okitegeera naye nti olw'okuba nti waaliwo kamera some allegations teziba zikola ki teziba zitaliimu. So mweno situation yonna gyendaba anti mukuwumbawumba mweno situation yonna gyendaba ekituufu waliwo abalabe ba industry waliwo abalabe b'abaana bano abali mu kubakozesa ensobi okubajja mu management because okimanyi industry n'alimu entalo nyingi sinna ekyokufumba story nga babalimbye nti bwe muva mu management petugenda bayambako because bino zobiraba abayimbi bangi bava ku management si lwakuba nti baba baagala naye olw'okuba nti waliwo ababakola ki ababali emabega ababateeka mu story n'ebiboozibozi okulaba nga bakola ki nga babajja ku management. Kati yeno kesi gye tulina okutunuulira nti oli ojja tolina linnya bw'omala ofunayo abantu 1,200 abakumanyi n'otandika okulaba nti management erina kyekugattako you can drive at your own.
Oshitegeera ezo cases nyingi zikoze eki zibaddewo ne ku mirimu gye tukolera nti oli ajja ali naive ayagala omulimu n'afukamira n'aganza nsobola n'okukola nga temunsasula kasita agukolayo emyezi 3 ensi nemulaba nemuwa amatu nga yekyanga okitegeera because abamaze okufuna kyaba ayagala so kati bano abantu abamu bajja mu management olwokuba balina kyebagala kati bamala ofuna ye kyabadde ayagala ezo cases nezitandika okukola ki nezitandika okujjawo okubeerawo awo wennyini wenjagala mbuulize Smith falling out and the management tulabyeko ne John Black falling out ne management of recently nje twabadde tukolako nomwala Abapiece nga naye avuddeyo gye babadde bamanaging agenze walala according to her olowooza obuzibu buvaawa oli ku bayimbi Abapiece yono washabada yavuddeyo agenze mu TNS obuzibu bulimu management buli kuba artist byombi side zombi omanyi mu media law omanyi inagamba mu kusoma mateeka there is what they call actually in law general law tunagenda ku specify what you are pleading the fifth when you accept what you call or what part of it there are two instances tuina kataleya and kandle the unknown tuina ne management mutwandisenga investor so one of them has to plead the fifth. First of all, tuniye contract ya miaka 10. Where are they coming out in the third year muno camera za bus take mugundi. Ngazibadde from very first day. Zibadde for the past 2 years. Bazirabye leero. They knew. How do you know they knew? Your allegation egamba muno ziri mu nyumba. Kenzo allegation. Not my allegation. Kwe kyogamba. Njagala genda ku kigambo kyo kubanga tugwe host waffe. Okay. Ogambye bw'obeere wakaweeta nze na camera system ewange none of those esukka sitting room. Yes. Mu kitchen teri camera, mu corridor teri mu camera, mu kisenge kyange temuli camera, mu kisenge ky'abaana temuli camera, mu kisenge ky'abagenyi temuli camera. Why camera tuteka mu sitting room? For security purposes. Ojjukira byaliwo sometime back I think 3-4 years ago omukozi yakola omwana namulinnya. If it wasn't for the camera that tulaba bujulizo wabwere for people that come tutegeere as kola. First of all it was a Kenzo yajja ku apartment yaraze kola ki ngakirekera abalabi chaliwa akirekedde abalabi don't conclude so allegation endala neyinza okubeera ku as we all know nzija kugamba muno kiri ku mululu ku side zombi either the kids the artists are getting greedy oba management efuuse ki greedy okudifyinga mukobo okuva ku kyamako katono nnyo kyagambye embuno ekya sente n'abantu okubeera yabasanga ali naive. First of all omuntu wajja nga ali naive ne management erina otunulamu after waliwo gye tuyita no mbadde sigamba management mbadde ngamba nti bano ababateekamu ebigambo babakutte olw'okuba bali naive they are not informed about industry and politics in industry because lwaki nkugambye nti politics in industry nti bano abaana for the past 2 years babadde under security nga y'amaanyi nnyo nga tebabakkiriza kubeera exposed to outside environment then kati gino emyezi emirala then we bafunde chance okubeera exposed to interact n'abantu abalala. Story ya Bible ya Adam ne Kawa. Katonda ateeka omuti wa munimiro n'agamba Adam strict instructions bye ebirala byonna naye togulya okwatangako n'amuwakawo okuva mu lubirizi Kawa abazungazunga emisana mu kyemisana agwa ku muti agatanalaba na sewasota agwa ku muti kuliko ebibala ebikola ki ebinyirira sewasota abaya amugamba oli fara nomala olya ku kira kino ogenda kakasa muno gyobaine bakola ki bakweka bako kyagezaako okugamba there are so many people abagezaako okulaga abaana bano nti obazibula amaaso but the question is it the right time? First of all, waddewo stories nyingi naddingezako okwogera n'abantu abali close ku baana b'ekisooka kino tekitandise kati era gulokisho nagambye muno eno double play oba 4 play tino abaana bano kibakolera nnyo okusinga management naye twebuuze investor kimuleseewa baana ameka ebatidde kaliya ngafa bagala ku investing in music because if I listen to such a story nenda ba John Black case in point Jompade I won't be able to invest in the industry ontegedde bunyo wabula bo ekibalemye they fail to play foul ne politics ali mu industry ontegedde bunyo no ojukire ekyatuka ku musajja wo ebizigo
kati ali yusa kuba kye webali nnyo nenga yazunganga nga parkinga wali n'ebizigo n'asooka biparkinga n'ateekayo akayimba so ngamba ku nsonga ya kataleya and kandle first of all bano abawala kyonna kyonna kigenda okubeerawo nze kankugambe enkya throne netekamu nethrowinga in town negamba kale nze sikiriza okufiirwa tubatadde goza bagenda kufuna booking maker if they couldn't get even those bookings wakyali mu management kuba management okwongeza essente kitegeeza obadde olina addition gyokola ki gyogatako management okwamendinga contract yo kitegeeza erina ebyeraba ebikwetaaza but fawamukufe tubadde ku signing contracts after 2 years after 2 years nga it's the same contract tebongeddeko medical tebongeddeko in fact kati kambawo ekintu kimwe Makko najja n'asayininga naye nga buli myaka ebiri either kubako salary increment kubako insurance bamwongeddeko omwana ow'omukyala okitegedde so their contribution according to demands bagamba erina kyebadde yongeraku abaana abo kati kanja abaana abo booking yaabwe ebadde ya miliyoni 2 okitegedde njagala weebuuze abaana badde babeera ne show buli wiiki kale nga badde basobola okubaayo ne show buli wiiki ne babadde balya bambala make-up okitegeera enviiri photoshoot manager bamusasula okitegeera naffe abayisaamu oluseke tuzirya ng'olowooza ezo sente y'omugagga agenda zijjawa okitegeera because bwe tebasobola kukola ki kuzijjayo ngenda kuwa ekyokulabira kwataddeko ekifaananyi kya nyimbi ofula omusajja oyo kati nno bino ebintu buli we bibeerawo mu ndongo eno byongera okugoba abantu abalina love ne spirit for music kanso oyo yes kanso oyo yateeka mu muyimbi oyo sente nyingi kitegeera muyimbi ofulona wembadde nzija sente empitirivu nga buli muntu abantu nga balina budget ne balya sente ne batwala abantu e Bulaaya okitegeera nga bali mu kuba investingamu kanso yamaliriza ne office abitunze nga neri kutabani gye yali waggulu bamugobyeyo batunzeewo okitegeera naye nga sente ataddemu ziganya okukola ki okuvaayo kati gwe nga tonnalumirirwa bayimbi kuwoza mbw eno fair play sooka otunye ku muntu ataddemu sente omusajja wa kataleya and kandle yakugambye nti kati essaawa zino ekitono ennyo ndabika ndi mu bukadde 9 sinazza because abaana tebalina booking naawe okimanyi naffe twaba bookingako olumu ne kawale ne tubawa akakadde kamu nga bagenda akakadde kamu nga bagenda Masaka naye nga kwa akakadde kwe kuli amafuta awo wenyini so obuzibu buva ku bayimbi specifically zonga management tezirina mu bulubira no management newe beina obuzibu bwayo but mu bintu byonna boss wone waba alina obuzibu naye ino okuddamu gwe weekuba ettooki omanye we wajji what was your interest kiki wali obala and what was your plan have you really achieved your plan oba otuuse obuzibu tebuli between management and artist obuzibu buli kubakaddeide nga walaala abalowooza nti singa omuyimbi yona n'aba yawukanye ne management ne mubeerako okitegeera nja kusobola okulya ekiyingi okusinga kikadde bampa okitegeera nti singa omuyimbi ono kati waliwo omuntu agamba nti kati waliwo omuntu alaba abaana abo ng'abalaba in terms of sex business okitegeera nga gasinga mbajja mu management ensi neebanyigamu nsobola nno batunda abagaga babansa badda naye nga management bataddeko ekibuli tekola ki tebawa because okimanyi wano mu industry yaffe ebintu bya sex bya bingi nnyo eri abayimbi na buli kimu adults basuka emyaka 18 and they can consent omanyi nsonga ya sex ebaddewo mu allegations ezo nga bwogambye naye mbadde sigitunuulira nnyo nze ng'omuntu si management kutega kibatu tuli kwene ey'okutunda naye ensonga ya sex ya mirundi ebiri nze omuntu adeeta sex nadala mu bintu by'abayimbi ebyo munyigirako nnyo why because these are two consenting adults you can either say yes or no tekuliko factor ndala yonna keeping all other factors constant. Why do you keep them constant? Why? Because tovuddeyo gamba muno bankutte naye olina factor ne okulimba kasito consent Makko obaddeko makooti ag'enjawulo bwe tugenda mu kooti
as long as you had consent okkirizganyiza n'ekikolwa ekigenda okutuusibwako okigenzemu ng'okimanyi tokitegedde bunyo tokakiddwa kyekigamba tokakiddwa wabawo factors eziba zinsindisa anti ezo zonna tugenda zitunulira kubanga ezo factors buli omu ajja kujja n'eyiye nange eggulo njagala waliwo yankozesezza eggo ontegera ngezako okuwa example naye kugamba factors ezaniyinza okuba nze yeyagadde naye neŋŋamba owaayi engeri bijjo kikiribiyita kijjudde amataka ankole kikampitirewo ontegera bunyo oba neŋŋamba njagala kakasa Makko ku lodake eneesa okuwa factor naye lodake akkiriza ekibuuzo mu koti lodake wabakkiriza eyo factor eba yakisiiro ya sex ontegera nyo oba bakutunze n'ogamba nze wano Makko wamanyi waliwo obukadde obubiri waliwo obusatu waliwo n'owekyabiri waliwo n'ekyabiri kasita omugamba nti no nemitwalo abiri ngagamba guggwa that is consent because kati wano ekyakataleya nkendo wekyawukaniramu theories oli yatega ekibatu ono n'agaana mu kugaana omanyi lwaki bakyazita allegations nti abayimbi tebannavayo confirming that is true ne management sayina kyeyayo ne management enayogera okitegeera bano abaana bali mu kuzannya sympathy card victim card batusaasire okitegeera bayinza okuba nga banyigirizibwa as well as nabo bantu naye bwe baba bakugambye nti jangu tutule ku desk and we resolve the issue lwaki oba oddukira mu mawulire amawulire ganaakuyamba bwe wali osayininga contract oba wali onoonya ku managing wajja n'abamawulire okukola ki omanyi kati waliwo ebintu byetwetaaga tutandika okutunuulira because management webeegamba nti they were supposed to have a meeting on Monday okitegeera boogere ku nsonga zino balizolovinge balabe bano kye batayagala ne bali kye baagala biki tukoze tutya tukimaze tutya okitegeera ate gwe ku lw'omukaaga n'oba nga oddukidde mu baamawulire it means waliwo hidden agenda mmwe gye mutakola ki fe gye tutalaba gwe gy'oyagala okukola ki okugezaako okuyisaawo because bweba hidden agenda nga teyabaddewo lwaki abaana bano tebavaayo ne bajja mu management ne bagamba nti owaaye bino byonna ebigenda mu maaso mu mawulire ffe tetubimanyiiko si ffe twabiseedinze waliwo omulala ayagala otulwanyisa okitegeera naye nakati bakyabuze awo wennyini yo management esobola okubanoonya n'ebabulwa awo wennyini twogere ku ngeri management kuba mu njogera yamwe eraga nti management yesinga okukosebwa era bayimbi ebiseera ebisinga be baleadinga to the fallout management yo nga yo eyinza kukwasaganya ati ensonga ezo ez'abayimbi okuba nga tebabatolokako nga tebannabalyamu anti kati management kyeyina kyo kiri kimu they have a document which you signed what they call contract nti byonna ne bibeerawo bonna ne bwekyanga ne beekola ki ne beetula ne bakola ki emirundi gyonna emirundi nga 10 bajja kumaliriza baddeyo babagamba we wali osayininga contract yeesoma ki era yayogera ki anti kati ekisinga abatamu bakwata idol and disorder bakweteeka gavumenti yabijjawo naye ng'abayimbi abo bakwata idol nnyo and disorder first of all abayimbi bajja bali desperate ekyokubiri ne bajja nga bakozesa akagambo naive kesagalira awuliriza mu bulamu bwange because bw'ogenda mu interpretation ya dictionary oyinza okuwulira obubi ennyo so ekisooka abayimbi abasinga tebasoma abasomyeko tebaagala kusoma if you want to hide anything from a black man put it into writing kataleya ne kandle basoma contract in salary whom to blame no whom to blame ati awetugira whom to blame because woba ogenda mu business ngerimu contract bakuwa contract eyo nome ekitone nnyo 2 weeks ng'ogisoma ogyekkaanya close to close ekitegeera eno close egamba kinenyo kyovera baba bakuwadde contract bakugamba funayo omuntu gwe weesiga akuyambeko kunnyonnyola kati ogitegeere kati tojja because bagamba mu kooti ignorance has no defense I was naive nali simanya nze nali musiru saabitegeera si musango kyovera bane bakeera enkya ne bakugamba nti loda sayininga wano enkya olinagamba watunze ettaka lyo you don't have excuse nti zebe nasunze saabisomyemu gwe aba asayininze so kati bagendera nnyo ku bino ebya contract ye kasatu ne wali ssente natunya benefits zagenda kufuna gym bifaananyi apartment makeup chebe ngabeera wood into signing the contract okitegedde nnyo wabula lwakwamula amateeka ge Uganda kale sometimes tubireka because bitwala process nyingi naye nga omugagga wa throne music nga yagadde kubaninga baana abo butaddamu kuyimba aso kikola for the next 10 years paka contract yenge eweddeko nga n'amanya gaabwe gennyini nyini tebazeemu gakozesa
and they wanted to do something like that, but because tufuna talks ezenjawulo from different people abali mu nsonga ne and Omani or Bitissa. In Nigeria babaninga Genevieve and other 3 actors for 8 years nga tebaappearinga mu movie yonna ku seri kalango kintu kyonna. Is Kenzo going into this war ng'ebyo byonna abimanyi oba maddu ge gamuleeseemu? Mbuuza bubuuza. Maddu. Federation, is it a personal effort okuyingira mu zino ensonga? Is it deliberately going into this issue as because esawa zino nga gwe Kenzo nga tonawo nakola interview wali badde onoonya management n'otuula nayo n'osooka otunuulya contract n'olaba butya bw'oyamba abaana n'otamala gagwirana nga tolina kujja mu kamera ate kubagamba mbuze natuukako mu apartment yaabwe n'endaba kamera manye wa Makko kati kintaleka koki katugendeko mu bulango bwa bakama bange access ekyagenda maaso ndi ne Makko Williams ne King Smith Kabaka loleka ngo bazigema ngenda kubanga nkola kuseteza bakama bange tukomawo maaso ne binigata obudde bwe bunaba butusomesa okubanga Oscar documentary yera denominating ne Lutalo's cancellation, Lutalo's concert cancellation. Tumanya Rachel di cancelling era Rachel di tadde. Teyabadde ready. Tiketi okolo otya. Baganye okubo